Abantu asawa mitwalo etaano be basobedde kane mu kibira oluvannyuma lw'omugga Kitombi okwabika ne gusalako ekkubo erive mu Bende okudda ekibuga. Abasinze okukosebwa be baana b'amasomero batakyasobola kusomoka, abasobozi abatalina we bayita n'abatuuze akonkomalidde mu maka gaabwe ne bakyasobola kudda kibogo babukuya. Abakyala bannakazadde bayisibwa bubi nnyo kubanga tusisinkanye abakyala ab'embuto naye tebakyasobola kuvaayo eri, era tetumanyi bwe bagenda kukolebwa, era tetumanyi bwe bagenda kuyisibwa kubanga ogwo mugga gwe gubagatta, gwe gugatta oluguudo olwo olujja e Bukuya. Tubadde mu kiseera eky'okwewandiisa ennaku zino, naye tufunye obuzibu, basekenda banomineeta bonna tebalabiseeko, naffe tuyise wala nnyo okulaba nga tutuuka mu ggombolola y'e Bukuya tugenda okwewandiisiza. Ku biseera ebiyise omugga guno guzze kubooga, kyokka nga tegutuuka ku ssa lino ery'okwabika ne kuziba ekkubo. Ekkubo lirudde nga litutawaanya omugga ogwo, naye kati essaawa ya leero gubomokedde ddala. Ab'eruuyi tebasala n'eruuyi tetusala. Tusobole n'emmere ne tugireeta e Bukuya ne tufunayo kasente, naye kati nga bubwagize tokyasobola kuyisaawo mmere. Bongerako nti balabye ebitoogo nga bitambula, ekibeewuunyisizza era ekiddiridde ge mazzi ag'amaanyi okubomola ekkubo. Ekitoogo ne kitambula bweki ne kitandika okwebembula bwekiti nga kitambula bweki ne kigenda. Olwagize ne kitambula kyokka kigenda kyokka kigenda kitundutundu kigenda kyokka. Kati nga n'ebigenda bitomeregana bwe biti kati kino ekiveene ngo nga kye kikkirira emmanga bwekiti nga bigenda bitomeregana biti. Ebbali eno gye guli tewaateekebwayo myala gimala, kwe kulaba nga gusobodde okubotoka bwe guti. Mu kiseera kino abantu beekulumulula bagenda mu kifo kino okulaba eribadde ekkubo nga terifuuse mugga. Poliisi ez'omu kitundu kino neegezaako okutangira abantu obutagenda mu mazzi, kyokka bo ne bakiwakanya. Mu kiseera kino abatuuze mu ggombolola y'e Makokoto basobeddwa kubanga eddwaliro lyabadde bakozesa ery'e Bukuya kati lisaliddwako. Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.